Ebi abana Uganda abeetaaga okujja okuba ekyeyo mu Saudi Arabia bibi kanka kuddiremu. Ebi abana Uganda abeetaaga okujja okuba ekyeyo mu ggwanga erya Saudi Arabia bibi. Ffenna tukijjukire nti no contract yaweddeko ekkiriza bana Uganda okujja okuba nga bakubira eno ekyeyo era nga yaweddeko ku nnaku z'omwezi 27 mu mwaka guno gwennyini mu mwezi guno gwennyini. Contract eyo yabadde emaze okubanga eweereddeko ddala mu butongole. Wabula eggwanga lya Uganda likati emudde bwe batadde obutambi mu maloboozi baminisita nga boogera nga bagamba ekimala kimala. Era kino kiguddewo obunkenke mu bantu bonna. Teekako abalina companies ababadde baleeta bana abaana, teekako companies zenne Saudi Arabia, teekako n'abakozi bennyininnyini abali mu Saudi Arabia. Era ng'abamu bagamba kaakati ffe bagenda kututiika batuzeeyo. Era ng'abalala bagamba kaakati ffe ababadde bakafuna passport ababadde bamaze okuregisteringa nga twagala kujja tugenda kukola tutya. Byonna ogenda kubanga obifuna mu katambi kano kennyini. Yenze Shila Adita subscribinga, woba obadde tunaba kusubscribinga kwata kade commentinga ngo commentinze erinnya ly'ombulira gy'osinzira okulaba obutambi buneno. Nja kuba enkwebaza nnyo, jjukira nsiima nnyo mwenna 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 abalaba vidiyo zange zineeno abasubscribinga, nammwe imbagala nnyo mwekumireko. And if it's your first time to pass by my channel, nawe nkwagala nnyo webale kubanga okinkolera, webale kinkolera mukwano tojjanga oku. Wabula ng'ate tugenda kugendako mu ka audio akamu aka minister omu ngai atangaza ku nsonga z'abana Uganda okujja okuba ebyeyo. Wabula ng'ate nze gye bujjeeyo ndaba ennaku 6 kasita ziggwaako nga Uganda tenasalawo oba ezaako omukono bateguzaako, bandibeeranga tugenda kubanga Uganda ebaaninga abana Uganda okujja eno nga bwe zeekikola mu nsi endala omuli Kuwait, omuli Jordan, omuli Oman. Esobola okukikola olw'ebiteebereka oba ensonga, olw'ensonga zaayo, ensonga ezimu Uganda esobola okukikola kuba yalinga ekikozeko. Jjukira mu nsi zonna ez'obuwarabu Uganda ebadde ekyalina contract emu bweti ya Saudi Arabia. Katugendeko mu katambi kaneno tukawulirize deni ate tubeere nga tukomawo mu bwangu. Ngire Saudi Arabia yakulibwa nga mwaka gwa 2017 bakyali mu nteekateeka ey'okulaba butya bwegenda okuba nga eddizibwa obujja. Bavunaanyizibwa nate balabudde amakampuni ag'enjawulo nagugo okwetereza naddala gatwala abaana emitala w'amayanja okukuba ekyeyo. Gavumenti ya Uganda etisizatisizza obutazza bujja ndagaano gy'erina n'eggwanga erya Saudi Arabia ng'ekkiriza abakozi okukolerayo mu butongole eweddeko olwaleero. Endagaano ey'emyaka 5 yakolebwa mu 2017 wabula abakulu mu gavumenti bawadde ennaku 6 okutunula mu bukwakkulizo bwonna nga tennaddizibwa bujja. Ng'omuwandiisi w'enkalakkalira mu minisitule ey'ekikula ky'abantu Agre Kibinge lukomo lw'essimu bw'alambuludde. Agreement yakolebwa nti bw'emala emyaka 5 nga tewabadde ensonga yonna yezza kujja yokka. Kye tutaayagala kibeewo kuba tubadde n'ensonga ze tuweereza bannaffe eri ab'e Saudi Arabia zebadde tebannabakukolako. Kwe kuggulawo winde eno ey'ennaku 6 nti agreement n'eweggwako leero tetugenda gizza bujja nga bw'eri kuba waliwo ensonga nnyingi ze tuzze tubaweereza naye babadde tebannazikolako mu kiseera kye twabawa. Okusinziira ku kiwandiiko kye yafulumya yajjukiza amakampuni gonna agatwala abantu ebweru okubeera obulindaala n'okulambikibwa ku kiddako mu nteekateeka eno. Oneera alambuludde ku bumu ku bukwakkulizo bwe baagala gavumenti ya Saudi Arabia esooka etereze okulina okutunula mu ky'okutulugunya abakozi nga tennaddizibwa bujja. Bannayuganda bennyini muzze muwulira amaloboozi abantu beemulugunya ku bantu baffe engeri gye bayisibwamu, gye babonaabona. So ebintu ebyo byonna twagala tumale bigonjola tulabe nti tusimira ddala mu ndagaano empya. Ekyo ekitusobozesa okulaba nti eddembe ly'abantu baffe, enkola yaabwe, ssente ze baba bakoleredde bwe batuuka okuvaayo tebafuna buzibu bwonna. Abantu abamu akola emyaka 2 gye yasayininga bw'atuuka okukomawo mukama we yali muwadde gye bayita exit visa emukkiriza okuvaayo n'agimumma, tamusasudde amummye exit visa be babaana bemuwulira babonaabona. So ebintu ebyo byonna tetwalyagadde endagaano eno egende mu maaso nga tetubikozeeko. Ensonga eno yafeesi y'omukulembeze w'eggwanga egiyingiddemu era okusinziira ku muwabuzi we ku nsonga z'ebweru w'eggwanga ambasada Abekigozi Walusimbi baakutandika mangu ddala okwogereziganya n'aba kulu mu ggwanga lya Saudi Arabia. Kyemmanye nti entikwatagana egenda kubeerawo era abamu ku ffe tugenda genda e Saudi Arabia ne ministries tulabe nti ekintu kino kitereera
kubate twagala ngovudde kugamba makampuni agali wana gakola tigafirwa sende nebirala naye tuyina nga president bwayagamba ku bantu be ayagala okubanga bali protected mungeri ndowooza naawe akatambi ako okawulidde tebibadde bigambo byange ebigambo ebyo bibadde ku source ku nnyini ku source era akatambi ako kafulumye direct okuva mu ggwanga lyaffe lya Uganda era nga Uganda ni government etisiza government yene Saudi Arabia nebagamba tugenda kubanga tetubongera baana era companies zonna ziri mu panic zitandise okubanga zeemulugunya ku kigenda mu maaso era ng'abamu batandise n'okukakavulwaki tebazaako contract kubanga abantu okukola bakwetaaga waneno nonze wenkakasiriza nti bannange tuyomba ne tuyomba ne tuyomba tuteekayo obutambi obulimu ebintu ebyesitaza ebintu ebikabye ebintu ebyokunyolwa naye people still need to work people still need to come and work. Offices still need to operate. Baagala okubanga bakola. Era nga ggwanga lya feria Uganda offices they are not ready okulekerawo okubanga baleeta abaana bano. Era nga be bantu abamu abasinze okuba omulanga ku kino ekintu ekigenda mu maaso. Tujjukire nti ekibaluwa kineeno kyasooka n'ekifuluma ne tubeera nga tukiwakanya ne tubagamba nti we are waiting for a verbal message. Era bwentyo bwe nabasuubiza verbal message bw'evuddeyo ng'evudde mu bigambo ebadde self-explanatory era ng'asuubira buli omu agitegedde bulungi. Message eyo ebadde clear wabula nga bo aba Uganda kwe basinziira beemulugunya kukitta bantu okutta abaana ababa bazeeno okukola okutulugunyizibwa okususe oteekako okurepingibwa teekako tocha ey'amaanyi eteekako ebintu ebirala ebyenjawulo ebikolebwa abakozi ebintu ebyo gavumenti ebisimbyeko ennyesira era nga bwe bataatuule wansi kubeera nga bateeseganya ku bino bintu bikyamu ebigenda okukoma nabate we bagenda obesalira amagezi nze ndowooza contract Uganda eyinza obutagezaako omukono tubirabanga ebyokusaaga nti babeeranga abantu abasaaga naye ate baba bakirimu jjukira contract gye twogerako yasayiningibwa mu 2017 ebadde nga teggwangako yasayiningibwa mu 2017 contract ey'emyaka 5 ekkiriza okuleeta abakozi okujja okolera eno contract yaweddeko era nga ebimu ku byali mu contract nga bigamba nti nno kasita tunaagenda mu kukkiriziganya nga buli kimu kiri bulungi contract eno eba yeezizza yokka bujja nkuddiramu ebyali mu contract ebimu mwalimu okukkiriziganya ku bintu ebimu ne bagamba ABCDE kasita binaabeera nga bigenda bulungi contract eno yezza bwejja yokka yokka kasita wanaabeerawo enkolagana ennungi newe wataabeerewo enkolagana nnungi okusinziira ku biki bye tugenda okulaba bye tugenda okuba nga twetegereza contract eba tegenda kwezza yokka bujja baba bayina okutuula ne boogera ku ezo ensonga ezibadde mu contract eno enkadde ensonga ki ife bulijjo ze tubadde tukaabako era bwe banaatuula ne bakituulamu ne bagamba omwaka guno ne guno ne guno gwe tubadde tubaleetera ng'abaana okujja okukola bino w'ebitino ebyo tibadde bituukawo compensation egenda kuba etya tugenda kukikolera ki mugenda kukolera ki abantu bammwe bayitiriza okutta bayitiriza okurepinga bayitiriza okutulugunya tugenda kukikolera tutya bwe banaamala okuteeseganya kwebyo ebintu ebibaddewo bati we bagenda okubijjawo beesuubize bala balina okwesuubiza biteekebwe mu nkola contract ejja kuddamu esayiningibwe ndowooza akatambi kaneno mukategedde bulungi wabula we binaaba bigaanye era contract tebajja gisayininga tujja kubeera ku bbaani nga okuddamu okujja eno mu Saudi Arabia obozze on your own behalf tewabaako akulinako buvunaanyizibwa nga bw'olaba ensi endala ate era nga bw'okwatibwa gavumenti ng'oyingira eggwanga erya Saudi Arabia ng'ozze kukola gujja kubeera musango nga we kyali luli era nga companies eziba zikutwala ziba nazo teziri registered okujja okukuleeta eno kubanga baba babasazaamu era kampani ezo gavumenti esobola n'ozugulako omusango gwo kampani endala era awo bagenda kuteekawo eriiso ddene nnyo okuteeka bbaani ku kisaawe eri omunnayuganda yenna asala okuyingira eggwanga lya Saudi Arabia we baba tebatuuse ku nzikiriziganya kanka kuddiremu we banaaba tebatuuse ku nzikiriziganya kandowooza akatambi kaneeno okategedde bulungi nkusaba obeere ng'okomentinga wansi ompulire ggw'olowooza ki katambi kaneeno enkwagala nnyo yenza shila adita sigala nga weekuumirako kweno channel mbaagala nnyo.